Okuwulira okusaba kw'Obwakabaka bwa Buganda okuyimiriza abakungu ba disitulikiti y'e Ssembabule abeesenza ku ttaka ly'Obwakabaka ne batandika n'okussaako ebizimbe tekusobodde kugenda maaso oluvannyuma lw'oludda oluvunaanibwa okutegeeza kkooti nga bwe luteetegese. Oludda oluwawaabirwa lubadde lukiikiriddwa munnamateeka Geoffrey Kandeebe ate Obwakabaka bubadde bukiikiriddwa munnamateeka Edward Mukwaya nga balumiriza nti abakungu ba disitulikiti y'e Ssembabule okuli Minisita Mbeezi ow'ebyobulamu Anifa Kawooya eyali ssentebe wa disitulikiti Dr. Eri Muhumuza, Benon Kuteesa Bulola, Alfred Mbasa Nabasa, Samuel Mushabe n'akakiiko ka disitulikiti akavunaanyizibwa ku ttaka okwekobaana ne bezza ettaka ly'Obwakabaka eriri e Kabosa by'ekisa mu Ssembabule. Edward Mukwaya, munnamateeka w'oludda oluwaabi, agamba nti wadde ng'oludda oluvunaanibwa lulaze nti lwetegese, bajja kubagumiikiriza era omusango guwulirwe. Abasayidi tuvuganya bagambe kkooti muti tetwakola ki, tetwabasaavinga. Ne tukakasa kkooti ne tujja tujuwa obujulizi nti twabasaavinga. Naye kkooti n'egamba okuggyawo bino byonna byonna, muddeyo mukole ki, mubasaavinga. Era ne tuddamu ne tubasaavinga. Amakulu bazze tebeetegese. Naye kkooti neneetuwa omukisa niddamu nti basaavinga. Era omusango guno kkooti egwongeddeyo paka ennaku z'omwezi nga ssatu omwezi ogw'okutaano. Bebaliko bebagala kubeera okwesenzawo okutaka naye kati ekiragiro kya kkooti kyo kigamba tebalina kukolerawo kintu kyonna naye baagala kujemera ekiragiro kya kkooti naye bwe bagenda mu maaso ne bakola nga bajemera kkooti tujja okubateekako omusango gwa contempt of court order kubanga kiba kimenya amateeka. Omwami wa Kabaka owesaza Mawogola Muhammad Sserwadda agumiza abatuuze b'e Ssembabule nti balina essuubi mu kkooti newankubadde nga bazze babuzaabuzibwa. Kubanga ensonga zaffe zikwatiddwa mu ngeri ya kisajja kikulu tujja kubeera nga tufuna okulamula okulungi. Abayimirizza obutaddamu kukola kintu kyonna era nga bwe yasooka okwogera tebakkirizibwa kuzimba, tebakkirizibwa kutunda wadde okukolerawo bizinensi yonna. Naye kyewuunyisa bakeera ekiro nga bongeddewo ebintu ebirala tetusobodde okutuuka ku poliisi ne tunyonyola. Era n'omulamuzi tugenda kuddizaayo amawulire ago tusobole okubeera nga tufuna obuyambi obwenkomeredde. Benon Kuteesa Bulola omu ku baawaabirwa ategeezezza nti wadde nga kkooti yeeyimiriza ebikolebwa ku ttaka lino ababavunaana bakyabakolako effujjo ate nga n'ettaka lirye. Bateesa omusango mu kkooti leka kkooti egumale naye balimu okujja ate ne bateekayo ennankanyi. Omusango guno gubadde mu maaso g'omuwandiisi wa kkooti enkulu e Masaka Julius Balole era gusuubirwa okuddamu okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi essatu omwezi ogujja. Bwe tuva e Buddo ne tukomawo e Kyaddondo, omwoleso gwa CBS Pewosa ogw'omwaka 2022 guguddwawo mu butongole.